Akulie byobulamu polisi Dr. Moses Byaruhanga akasiza ngabu bachatu bidene mira mu musanvu kwejabiri mwogumu ejabantu abafiride mu njega yagudde mu kitezi ku lwomukaaga entumu ya kasiro bwe yabumbuluka ne babutikira ati okuva ku lwomukaaga tukwadde twakakola ku bantu abiri mu omu emirambo gye bakatwala giri 14 omusanvu tugulina. Okusinza ku Byaruhanga abantu bawo emirambo gyabo watalika kwa kulizoko na wadde okubasuza omuno gw'ennusu. Ayo obuzibu tubadde tugezaako ng'okufuna mulimu abantu tubadde ndaluna kiwulira ku mawuli ekubukedde ekiro abantu abamu nga bagamba nti babadde babasaba ssente kugwanika basobole bawa abantu baabwe ekyo ekintu si kituufu. Kyokka oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okulagira avunaanyizibwa ku by'ensimbi mu State House Jane Baleche obuwa amabugooga bukadde 5 eri abafiiriddwa waliwo abantu abatandise okukima emirambo ekiro gyabwe ku ggwanika. Olwaleero ku makya bwe twali tutunda lisiki eno tugenza okulaba okusingira ddala abantu abasayiningira bodies zino oba ba distant relatives kugaba bataata bamaama tetubalabamu. Dr. Byaruhanga agambye nti bataddewo obukwakulizo ku balina okujja emirambo ku ggwanika okwewala gakyala kimpadde gano embeera ku ggwanika ya kiyongobero ng'abantu bagendayo musolesolo okujjayo emirambo gy'abantu baabwe nga n'abamu olw'okubulwa entambula sanduuko bazikunguza bazeetise ku mitwe abalala emibiri gy'abantu baabwe bagitwalidde ku butanda bwa takisi okugenda okuziikibwa era bakubidde gavumenti omulanga okuyambako kubanga abasinga tebalina we bali. Muyola Julius nga yafiiriddwa abantu babiri okuli Brian Luzinda omulambo gwaguzudde mu ggwanika nga yemuze kayiza akyabuze n'asaba ab'obuyinza okwongeramu amaanyi okuyiikula kasiro okuzuula abalala abakyabuze. Tulako bamuyita Brian Luzinda gwe tulinabafuna bamuyita muzee kayizi badde nsaba gavumenti beku ne kyetukwatizaako tusobole okulwanirira abantu baffe bano. Kyokka bagambye nti akadde akamu pulezidenti ke yataddewo eri abapookya n'ebiwundu katono nnyo nga tekamala kujjanja abantu bano. Abantu baafiiriddwa amayumba gaabwe baafiiriddwa biki akade kamu tikayina tekasobola na kusengula omuntu omufunira w'asobola okugenda yadde omwezi ogumu n'abaana be baabadayina. Tusaba gavumenti eyongezeko kusindiza gamba abantu abafiiriddwa nabo kubawa kakadde kamukamu. Omugagga Saulembo pulezidenti w'abakubi b'amasimu ku mikutu egy'enjawulo y'omu ku baafiiriddwa omuntu mu njiga eno ng'eyafudde Juma Masuti n'abo mu nju ye nga n'emirambo tebannazuulako yadde n'ogumu. Mukubi w'amasimu ku TV ne ku maleediyo bamuyita Juma Masuti bukyanga enjogwene egwawo masimu gonna gaavaako naye wenyini wali ekintu ekyagudde munnange wa wabadabeera nyo tuseko emula mudwalire mu ggwanika mulambo tetugulabako. Mu baafudde abalala be babadde abayizi ku ssomero lya Kololo Secondary School okuli Ronald Lwere abadde owa siniya ey'omukaaga ng'omulambo gwe gukyabuze ne muto we Raymond Kyakonye owa siniya ey'okutaano ng'omulambo gwe guzuuliddwa mu ggwanika era abayizi bannaabwe be bakukakasizza abakulembeddwamu Ademani Ivani aboogedde ku kikanga bwe kyaguddewo. Iriddwako bannaffe babiri bonna balenzi bali mu kibiina kye omu bamuyita Lwere Ronald ali mu siniya ey'omukaaga omulala ali mu siniya 5 so Kyakonye Raymond be bafiiridde mu byabadde ekiteezi. Baregeza nti ng'abayizi banyoleddwa nnyo era balina enteekateeka y'okugenda okuziika bannaabwe oluvannyuma lw'okuzuula omulambo ogwokubiri. Naye omuzadde azaala Lwere Ronald yagambye nti tugenda muziika ng'amaze okonfaaminga omulambo ogwokubiri tusobole okulaba nti tugenda omulundi gumu. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Kituuma Lusoke mu kuwayamu ne bannamawulire Naggulu aregeza nti bakola ekisoboka okujja emirambo gyonna mu ttaka. Agala okubategeeza nti operations zikyagenda mu maaso era agensi za gavumenti zonna ziri eyo kuyambako mu mulimu guno nga ne poliisi mwogitadde. So far tuyina mu mochare tubadde tukola postmortems twakafunayo emirambo abiri mugumu. Agambye nti era bali mu kunoonyeza ku kikanga bakino nga wandibaawo abataakola mirimu gyabwe mu kulambika abatuuze abeetoolodde ekifo ekyo mu nzimba y'amayumba n'enkola y'emirimu gyabwe.